mo akasemba yo kano kagenda eri bana Uganda mwenna kasoma bwe kati nga ka gwanga kali mugwanga ali amungereza ndoza kasoma bwe kati People Power / National Platform UK demonstration calling on a brutal dictator Yoweri Museveni and his government of Uganda to end repression, human rights abuses, corruption, free all political prisoners, and behind held international accounts. Ejja kuba ngenda kuza omwezi 19 omwezi gw'omusanvu 2024 mu ena ujja kukola ku 5 ku ssaawa 5 eza kumacha kumekerezibwe ku ssaawa ndoza zijja kuba bazisa 16 za kawungeezi ekifo ekikulu kigenda kubeera ku Uganda High Commission Uganda House 58/59 Trafalgar Square, London, WCN2D5DX. Keko akarango. Ngo yagala kumanya kwe karakasa kuno. Bambi ngenda kusaba. Osobola okuba nti obakubira amasimu. N'okubanga bakutegeeza ku demonstration eno. Egenda kubira mu gwanga lya Bungereza. Kubanga twetaaga okuba nti tukola buli kimu budde. Okutaasa egwanga lyaffe. Obulango babuweddeyo. Njagala mumpite on DPC wa Ode Kampala. Ne OC wa Nankolobe Police Station. Tusimbule tugende maso mpozi kansoke nzanye akantu kantuleke tugende maso nga bulijjo wenjagala okatandikira bulungi nnyo tugende maso kali ludda wakano kali ludda wakano yeah alright katandikira wali wet funga baganda we shall crush those enemies as we have done in the past you preach your nonsense we shall answer you by what When you say this, But politics is about to mukamwa. Now if you say, we shall crush. All right, we shall crush. Ye ajaba crushing ngabo yali akola before. Ndoza kanza nyina kana akantu tusimbule video ya fe. Watu gena ngena bwa akaroza bwana ekigwerogi tusibule video. All right. Amazima tumisinga kabaka wafe. Yanga tuli ya tumisinga bitenkanika. Obuganda ugasena abantu abalaba nji nkuyanja. Abenja ulo, abendi ngezenja ulo. Wali ya jesi wangala kuwanga wale ngira kabaka. Kozi kabaka wetu wanga tumulize ke dobo zili ya fe. Amazima sanyu ulitandiko kuwanga tulida. Yange banga ya amazinga amazima tetumulija. Amu mitima katisa wazino jisodo kumanga jira likira. Amu tuli anga just we are heart broke. Because nge tunakula baka baka wafi. Yanga wetu watu ulize kuchigambo. Tuani banga tusaba. Amazima tusaba tuulize kukabaka wafu wa Buganda. Auli yomato kuanga amazima ganga tonda kakana. Yomato wodo kuanga uli da uli jimga uli eshanyo. Enga sa wazino. Kakela kula baka baka. Tusaba just mudembe mbulonji. Amazima tulawe kabaka wafu. Wow. Katandike program butereva. All right, mblamusiza nyo mulundi ogwokubiri. Okusokera ddala njala soka kuyisawo akalowoozo n'ekigwerero gituuke tugende mu maaso. Akalowoozo kaliro njala kagende eri mwenna bannayuganda abaagala enkyukakyuka ne bakomredi mwenna abakola morning shift, midday shift, evening shift, night shift mwenna mbatumiddeko bali kola mirimu egyo abapostinga abakomentinga n'abakola live ku buli platform yonna. Ko social media nga oli wankyukakyuka n'abalwanira eddembe ly'abantu buli omu gy'ali gy'abonaabonera akalowoozo kano lero kankabaweereze kagende gye mulimu balikola mulimu ogwo mu kukola omulimu ogwo tusangamu ebisoomooza bingi ebisoomooza ebyo lwakuba tebisinga ebiseera ebisinga okubyetegeeza tekiba kyangu nnyo naye njagala kugamba nti senkusigula bw'ogwa watu akuyita kadduwannema lwaki akuyita kadduwannema ku social media platform kuno fenna tuwagira president Robert Kyagulanyi Ssentamu olw'ebyo byakkiririzaamu naffe bye tukkiririzaamu mumpulira bulungi nnyo fenna bakomrade bakola omulimu guno ku social media fenna tukozesa mitwe gyaffe ne information tugisaka mu ngeri yonna ate tukozesa sente zaffe tukozesa buli kimu ekyetaagisa ku baana bonna abali ku social media platform bakola emirimu gy'enkyukakyuka n'abalwanirira eggwanga tekuli gwe basasula buli omu akola ku lulwe So we should respect each other. Buli omu bw'aba akola omulimu ogugwe. Fenna twagala nkyukakyuka. Y'ensonga lwaki tewali gwe bawa information okuva ku headquarters, tewali gwe bagawa scripture.
buli muntu chayogera achogera kulwe. So bwetubanga tukola nchuka chuka ngera tuli munchuka chuka, please njara basaba tuleme kubera distracted. Kwaloge tuitaba distractors nga obaliwo ku distractinga. Bwe tubera wonne ekintu ekibuminga ku nsonga nga wafuka destructive eri ekintu kye tuba tutambuza. Nenjara kugamba ekigambo kimu. Njara nyo tukozese mitwe gyaffe. Tutya toyingira mu kintu ky'otamanyi. Kubanga abantu abasinga obungi balina ebigendwa byabwe. Neffe ekigendwa kyaffe kyakulwanyisa Museveni. Nabo abantu bakozesa. Nabasomesezza ekigambo kye bayita divide and rule, mwakitegedde bulungi nnyo. So, ngenda basaba, njara tubere bakaka mga tukole emirimu gino. Fena tuliba nchuka chuka, era presidenti ya mukulembeze wa fenga, kiriza mwebio ebye nchuka chuka. Era ye ya kugamba ante mukozi wa banda Uganda. Katuwanga mukozi wa banda Uganda, anga agenda kwe banda Uganda, bibangala wanyi girizibwa. Chiba chitegeza fena good following. Na ye chenja ule chini mchini chintu chino. Nti abana abali mu struggle, abakole emirimu ya struggle bonna, bafoot soldiers n'abala, bachikula kuluwa wenga boku we gwanga. Era kyobola babaga nti oliwo batu vuddemu obanga avudde mu struggle abaji vuddemu nga ye ne family ye. So sinti struggle yemira tuwa avudde mu struggle, no. Oliwo avudde mu struggle ajivamu nga ye ng'omuntu n'agenda era talina kyakosa ku struggle. Kati saagala muntu adawe yefuule nti ye maker wa struggle olw'okuba ali ku social media, no. Social media we share equal responsibility kubanga abagula data abasharinga information abajitambuza they have same rights and equal rights mchintu cheba kula. So entare zigena social media nga tulimo crucial moment muzegendele zenyo abantu aba singo bungi balina bibatambuza ebitali bigendele na musamu na ungeje tambula. So njena bategeza nti ku social media kuno tekuli muntu yenna akolera nti akolera gundi buli omu akolo kusinzira kwecho chayagala. One bonna ba comrade bali mu struggle bonna besa sulida data besa sulida simu zaabwe information ibajino nye bajifuna tekuli kwa information kubanga te wali wetu ja information tujija wa mtumuli ya jituwa wanchuka chuka, no. So respect each other wante wali na njini struggle wali mtu ni struggle yije te wali na njini buganda buganda wa baganda wana. So olibu avana akula ganti ye wa amani nyo kusinga struggle ye wa amani nyo okusinga vigenda maso ntilasu wano convincing abantu nti kino kiri wechi that is wrong. Fena tuagare nsi ya fe mchuka chuka yeso nga rachi uli mwa kwa zisomo tuwewe. Singa tuwade tunia utujia information. Ntia information ya vude jindi gundi ya jiganyo jichuzi ya ganyo jikulanga vaji mwade. Then that is another case. Ne uli mwa wanga kwa zisangala bie senteze obudewe. Ngatayi na wasaini ngati mkozi wagundi please respect people. Mulekerawo kumanyira abantu. Kekabadde akalozo kaleero mulekerawo kumanyira abantu akalozo kamaze tugeze ku kigulariki ekigulariki kyaleero no njala kigende eri mwena bana Uganda nga saudemu kibiina kya byabufuzi saudemu dini saudemu gwanga kimuva wagula kya bana Uganda mwena era njala mukinsale mu kitambuze buli wamu wekino okutuuka. Ila matumende nyo mwena abagali chigurari jo kweto lensiyo na jimusinzi luchilaba. Chigurari jichari yono. Njara chuweze mwena wana Uganda. Ila njara mwefu miti zibige wengine kwa mwena mchigurari jichino. Bikuru nyo. Atebuli omu. Njaka la wefu miti lize. Owali ochila kieko. Wali ochuli deko. Gwe Muganda wange. Mwanyi naze. Koja wange. Senga wange. Mwina cha mutamanyu. Kachiba kuhulile. Monsimu no tuita kwa bujisi, akowa ya jivira tulimoka buka. Boli chintucho nacho okora, ngo chukora okurumi omuntu omulala. Oonzi kagwa chikoze, tochifunye mbuzibu. Na ye, abana bakuva muntu mbuzo, bachi sasulida. Nchidamu, boli muntu ye nomuramu, boli wokole chukoro bero kumuntu. Gwechidja kunyu mila kubango wachikoze na osasula. Na ye, ekikulwa kyokoze kijja kuddira mbala we bagenda okusasulwa. Lwaki? Mukyala ali awo, omusajja ali awo, omuvubuka ali awo, wenna njala kugamba. Omuntu yenna akeera ku makya n'agenda ku muganga n'aloga omuntu atamuyinaako musango nga mukozesa ebikolwa by'akalogo kalenzi. Koza kamanye ng'akoza n'owebbwa nti ekikolwa ky'okuloga omuntu nga takuyinaako buzibu. Gwengo omuntu alozo genda kuwangula gwologo omuloga afune ebizibu.
na yenkula ilira abana bwo kuva kwasoka mpaka kwasemba yo bebagenda okusasulira ebibyo na ebyandibadde bifacinga gwe njagala ombuulire yo mu Uganda yonna ne mu nsi yonna wali olabye omuntu omulogo ng'abaana be bonna bazadde bali successful fenna tuwangalidde mu Uganda mu bitundu ebyo njagala ombuulire wa famire nga baga nti ogayi mufukuloga teri yamukwatira nsawo ombuulire abaana be nti baali babadde successful no abanga abadde successful nga tannatandika kuloga the moment atandika okuloga nayingira ebikolwa by'akalogo kalenzi abaana batandika okusirana omu ku omu era ne basaana we batyo kati muganda nga tondagenda kuloga njagala kugamba ekigambo kimu gwenga gwe omulozi ogenda kuloga naye oba osimidde ekinnya abaana bo n'abazzukulu ebintu bagenda okukungula mbulogo bo bajja kukwasaako emikono etaano olw'ensonga gw'ologa ng'omuntu naye ate abaana bo bagenda kusiraana bagenda kufesinga buli kikolwa kyonna ekikyamu olw'okuba aloga omuntu nga takuyinaako kikyamu kyonna kyakukoze mwenna mubadde mbitundu ng'agantu oyo omusajja mukuloga kafulu naye sooka otunule abaana be ku kyalo bafaana batya famire efaanana etya byonna buli lw'okwata simanyi ngenze kuloga musajja ngenze kuloga neighbor simanyi ngenze kuloga guli mu bizinensi simanyi gundi simwagala ngenze muloga okikola gwe ojja kubeera successful naye abaana bo bonna obasibidde omusingi omukyamu bagenda kusiraana njagala ombuliyo famire mu Uganda nga baali bamanyi nti awo famire ya balogo nga kuliko omuntu ali successful taliyo y'ensonga lwaki osanga omuntu gwe bayita nti mulogo nakano kankafundikire mu kiggula luggi nti yagula amayembe afune ssente entunula ye eba ndala ennyambala eba ndala abatafaananika era ssente bwafa zikoma ku ye teri mwana addamu zeeyagaliramu kubanga obulogo tebabusikira eba ndagaano ekolebwa wakati w'emizimu n'emisambu emikyamu gitalabanga gyagala kunywa bunywa musaayi so mukitegere buli eka buli yagenda mu bintu bya kalogo kalenzi nkugamba weegendereze nga tonnagenda eri kukola bintu bya bulogo kubanga tebizza kirungi mu bulamu ekyo mukitegere mu kigulalo gye kyaleero gwe buli agenda mu kiro mu bintu by'obulogo mmanya nti osimye entaana eri abaana bo ne bazzukulu bo ku byalo mubaddeko mubamanyi bulungi nnyo famire z'abalogo engeri gye zikomekkerezaamu tekuli mwana asobola kubeera successful bwe batafuuka bamakedo bayiika windows bwe batabayise windows bonna tebafumbirwa aba bafumbiddwa basiraanirayo abakola bizinensi basiraana mu kikanga ekyo kubanga balina ekintu kye basasulira kitabwe gyakakola oba jjajjaabwe kye yakola ekibadde ekiggulalo gikyaliro vidiyo ketandike Consulent Mayiga otuuse. Nga sinagenda wala, kansoke mbagambe mwenda ba comrade, please, temo sharinga kintu kyonna kikwatagana na grupu ya Mpuuga oba Bedi Bwanika. Ezo ze tuyita Toto Planet Diversion. Nchidamu. Temo sharinga kintu kyonna kirimu grupu ya Mpuuga. Ebera Toto Diversion. Eje mizanyu tujibasomeseza mujitegedde. Era ndi musanyufu nnyo okumanya nti kati abantu mutandise okutegeera nti eno diversion bano batuzannya kino ekigambo kye boogera wiiki ewedde ate bakyebana ne bagye ne boogera ekigambo ekirala kati ezo bayita total diversion temuzigenda mu wano okujjayo kyenjala bategeezaako mu video bwe ndabye Bwanika ne oyo mukyala bwe bakoze ekyo kye bataddemu kyenjagala bategeeze mu kitegeere abantu boogerako aba Buganda twezimbe nti beefula nti balyamu kimu ne Mayiga bawambe ettaka batutte ettaka lya Buganda lyonna banyabo ne basi banyala bategeeza Buganda twezimbe ekulula kiyimba Freeman n'ejiwamu omusajja amutasa Kafeero Mayiga memba n'abala bangi nnyo era abatutte amataka ga Buganda basinga obungi ba Buganda twezimbe era Buganda twezimbe ye nannyini BBS Buganda twezimbe yatwala ettaka ly'ekyaddondo ne balizimba kaakedi Buganda twezimbe yatwala ettaka limiti yana ne wakati ne Masaka bagenze kuwamba ttaka so tebabuza akuza Buganda twezimbe ye Mayiga Buganda twezimbe ye Kiba Freeman Buganda twezimbe ye Mutasa Kafeero n'abala
kagrupu kanene nyo. So, ewa yogede, byonna diverge, mne mchimanchi ata demu, chembaga yabuganda tuwezimbe, ya maiga, chimba Freeman, Mutasa, Kafero na abala, abali ya mengo. So, ewa diverge, mte mjigende ya kuna tumushiringa. Onakura jora dora sande mprogramu imuli mblage mengu naze nebategeza mbira nga bwiri nebategeza nti bajaja fwe abasoyiro tebanda kubako sha mruba ale kusaba sajja kabaka oluva yumaru omuziko ogwateke wawo abeita abediza obuyinza kwasaba sajja kabaka singa abafunye enkenyera bebayita ba next of kin okuli salonga mulengeja wasanya kalo cha spita mayiga okuli apoli David wasajja nokubine na nena na balog Agnes na bawichi ne Sara Kafuti oba Sara Kagere bebantu abafula babefula ba next of kin aba blockings abasoyiro obutala bakusaba sajja kabaka kiki ekigenda maso olwa lero Mayiga kwoli na bagereka kwoli Kawase kwoli David Mpanga kwemuli njala mushiringe vidi yeno tuve mungambo ezitambula ku social media. Ngera soka kukula chetu ita disclaimer. Mumpulitize buru ngera soka kukula disclaimer. Wanawetulaga one. Ngenda soka bagamba. Ntinze sinze custodian wa information. Obanti nze aina information yokumekerede ku nsonga zonna. Ezikwatagana kusaba sajja kabaka. Nebili mbuganda. Wepo nebili mu Uganda. No. Buli muntu aina source of information jajija. Nange nina jenjija ne nkola search yange ne njia ne mbawa information. So, sinze omugalanda wa information. No. Wabula gwauliza information. Gwa atuwaru obude notandiko okulonda mu kino kibangambi chili chisa chino chitufu chino si chitufu. Kubanga information efuruma ko speed. Kati buli omu utuwaru obude ofurumi okwate information jiba kuwade jiba ngambi entufu. Ojigatanganye ojja kumanya chekitufu teba kugamba nti nze custodian wa information nti yange wefuluma yebese ndi yonedda information echuka tuluana ne dictator chekisoka tuluana nabantu abaina sente tuluana abantu abaina degree mu diversion mu blackmail ne mu propaganda nga basobola creating ekintu gono jana roza nti kitufu kitufu kumbe kitu kya musonjera bagamba buli omu kozesa obwongo bwongo oliza information efuluma ku social media nange jenkuwa jikonsuminge oulize nendala ogatanganye ofune mwe kitufu kyenjagadde soko kola byo muye buli omu ategere kozesa omutwe ego tuvudde wa onakura jo bwenazine mwa information yeyo ndoza buli kimu mwachi ulida mwachi labye. Wabula echenna ku ekiriwo nga sina genda ku information jimwagala okuuliriza. Njagala mugoberere nnyo wadde temu commenting oba ba blocking. Mugoberere nnyo ka page akale ku Twitter ne ku Facebook bayita Buganda Kingdom. N'obwegendereza n'ebintu bateekako. Mugoberere nnyo ebintu biwandikibwa ku BBS Telefaida n'obwegendereza. Mugoberere nnyo ebintu ebiwandikibwa ku CBS Emandu so ne CBS FM obyegendereze. Njagala mwena abaddewo okuva mu 1993 nga mwolaba ebintu Ssaabasajja Kabaka engeri gy'abikolamu ne Buganda engeri gy'etambulamu n'ebintu batandise okuwandiika ku mitimbagano gyabwe. One. CBS Emmanduso olwaleero ewandiise bw'ati. Ekitabangawo the moment kasito tekawo ennaku z'omwezi n'ofundikira ennaku omwaka n'ofundikira n'omwaka kitegeeza olina obubaka bw'osindika. CBS kino kyewandiise. Ewandise bwete. Ennaggala bibuddo ewasibuka ekifundikwa. Ssaabasajja Kabaka Mutebi mwali alamula. Kyandibadde nti ate era n'akiwandiisa akiwandiise mu bukyamu. Ekifundikwa ky'Obwakabaka bwa Buganda tekisibuka naggala binedda. Kuba tewaliwo muti kubasiba bifundikwa bino. Ere kifundi kwa tekiwira na garabi. Omupulia buruji mbasaji mwa wali menga banya Rwanda. Yene ya koze posti yenu. Ya wandi isi wati. Na garabi wodo wa sibuka ekifundi kwa. Okusibuka. Aya wandi isi chintu chino chiba yita ekifundi kwa chima. Ekifundi kata chisibuka. Ekifundi kwa tekisibuka nedda. Ndisaba sajja Kabaka Mutebi. Mwali.
alamula ekyo kyo kyamu ne bwandika olukumulira kyenda mu esatu mpaka bbiri abiri mwena kati gwe aina rwamu omutontonja kitegera lwaki batadde okuva kyenda mu esatu mpaka bbiri abiri mwena kubanga tekibanga unjagala ondetere post mu myaka gina asatu mugumu ondetere post nga bali bawandiiseko ekyo ekifala kitegeeza bakulaga it's a premeditated statement nti kikomye wano oba ontegeera akoze statement eno post nakulaga nti kikomye wano bbiri abiri mwena njagala ondetere post from 1993 nga watu kakumatikila gaza sava sanya kawaka bako na message ingeno. Yiyo. Rukumu lalaki edha mwe satu, bili ena, neba komao. Yiyo. Chitegeza, akoze posti eno, achimanyi bulungi nyo cha wandika. Ate kifundi kwa chowa kabaka tekisibuka nagalabi enagalabi jibatuziza jibatuza oba jibatikirira kabaka yenna abali denna mulondo oba mulangira yenna sunsi wasibuka ekifundi kwa nadda mutegera abanyolanda batudde mmengo ekyo si kyekikunduza mutegedde bulungi amakulu post CBS zeekola na buli kimu kati katusimbule video akatambi mbotongole katandise Wasanya kawo Charles Peter Mayiga Salonga Mulengeja kansule nti otuse. Oli mukuzunga ensi yonna oli wetala olinga wakagatta akamu. Kansule nti wetwogerere sawa zino. Obuzaabuze entambula yo. Naye buli wotambula wonna tukulaba obuzaabuze entambula. Ova wano ddawali ova wano ddawali obuzaabuza abantu neffe tukutambulirako. Njala tegeeza Obuganda olwaleero. Nti Wasanya kalu Charles Peter Mayiga Salonga Mulengeja bwetaba ntanya wetwogerere sawa zino ali mu ggwanga lya Namibia bwetaba ntanya Wasanya kalu Charles Peter Mayiga Gamulengeja ali mu ggwanga lya Namibia yali nnyo lunaku lwa jjo okuva mu ggwanga lya Amerika nga ino tuuka e Namibia akawungezi ka leero era nkime bwetaba ntanya ayinza okuba atuuse mu ggwanga lya Namibia Chichi ekimulese mu ggwanga lya Namibia. Wasanya kawo Charles Peter Mayiga Salonga Mulengeja. Wonna woli esawa zino mmanyo ndaba. Nze kankwabye ensi erema ya kyerimba. Okusookera ddala. Nga tonnasimbula kuva mu Amerika. Wasose no sinkana omusajja sempijja eyali akulira abakuumi ba Ssaabasajja Kabaka eyaddukira mu ggwanga lya Amerika n'omusinkana bwavuddaawo gye walaze wa omanyiyo bulungi nnyo gye walaze no sinkana n'abagereka Sylvia Nagyinda otegeddeyo bulungi nnyo eno ye address gye wamusinkanye kangisomere ensi nze sira kyakkola wasinkanye Sylvia Nagyinda Luswata mu Brevary Wilshire Brevary Hills a 4 season hotel a 4.5 star based on 217 reviews nenga address yeri 9500 Wilshire Brevary Hills, California, United States of America. 90212. Ye hotel jwa sinkanye Sylvia Naluswata ngatonnava mu America kulinya kugenda mugwanga joli. Ye hotel jwa msinkanye kanje kunyi kanjira gabantu eyo te yo musinkanye eyo te yo musinkanye
Bwamazo musinkana ne muogera bimuogera chenja gala nsoke nzije won kubanga amu hizo chiteka mboni muga nti ya musinkanye bakola ki basinkanye mukafutiria wa open space jiwafuna fresh drinks ne boogere bayogedde lwavuddawo na parkinga na alinya okutuuka mu ggwanga lya Namibia. Njala tegeze ggwanga n'abaganda mwenna mbajjukiza nti wasanya kalu Charles Peter Mayiga, David Wasajja Poli, Agnes Nabaloga, Sara Kagere be bantu abateeka omuziziko ku muntu yenna alina okugenda okulaba Ssaabasajja Kabaka mu ggwanga lya Namibia. Njagala nsetegeere nti Ssaabasajja Kabaka bw'ava mu ggwanga lya Bugirimaani yali alina kugenda mu ggwanga lya Amerika okufuna obujjanjabi, bano bamukwata n'amukyusa n'amuyingiza eggwanga lya Namibia lye baali basirikidde. Akabinja nno kano muloza kali k'abantu bana oba bataano, akabinja k'abantu 15 era bakola obutaweera okubanga babeera ku ssimu nga bakubira ba agenti baabwe mu ggwanga lya Namibia bakube buli kimu ekisoboka eddagala Ssaabasajja Kabaka b'eddagala afe. Naye abasajja baganda omusajja kutuku b'eddagala akyaganya okufa. Akabinja kali ku bantu kabantu 15 nga bali mu Uganda awo naye nga mulimu abalangira n'abambejja n'abantu abakola emmengo saako ne mu gavumenti. Omukulu ono mu kugenda mu America jukira omukulu oli Douglas Muchibi abadde oba nja muyita abadde ba private secretary wa Kabaka yafuruma ne medical reports za Kabaka saako ne passport za Kabaka nakumona za Uganda era e passport zino ne medical reports abadde nazo ebbanga lyonna okutuuka Mayiga yazifunye nagenda nazo mu ggwanga lya America era gyatambula nazo okutuuka okugenda mu America yavudde enzo kuba nti alandinze nenga ajja kuba yekweka. Na kino kanchogere nenge nakyogera nga mazo bwa information yenu. Mayiga okimanyi bulungi nnyo nti mission yo ne banno ya kusanyo Ssaabasajja Kabaka mwe mukole bwe mulina okukola. Na ye ndowoozo owulira kikutokota era pressure ekuyitiriddeko. Gwe kennyini okimanyi nti nno essaawa zino pressure ekuli bubi, tuyagala kintu kino kisemberamu. Kati kambabuulire tewewuunya ng'owulidde nti omutanda afulumiziddwa n'atwalibwa mu ggwanga erya America. Tewewuunya okujjako nga bakiremesezza oba nga kigaanye, naye tewewuunya nti owulidde nti Ssaabasajja Kabaka afulumiziddwa n'ayingizibwa eggwanga lya America. Muyinza obutakiwulirako naye nze kankifumye ng'obudde bukyali. Tewewuunya nga bakugenda Ssaabasajja Kabaka agenze bamututte mu ggwanga erya America nenga bagenda mutwala batya. Wasanya kao Charles Peter Mayiga sano gamulengejja yakwataganye ba doctor balinga babiri bakafuruma ggwanga lya America kubiragiro bya yoseriti bahabulwa ebagamba nti balina omufunira amalwaliro gebanyizo mutwalamu era bwati bwe babadde okusinzira ku baana abayita bisenge byazira putopu n'amasimu abakola mulimu gw'enjawulo. Yosira mutaddeko pressure ate tayagala kusemba na kintu kino. Yagambye bwati mu conversation between Mayiga na abasawo nga abasawo bamugamba twagala kufuna confirmation okuva ewa Yoseri. Yoseri ngaayita Yoseri ngaayita mu bawandiisi babekyama bine bayogedde wakati waabwe wabasawo ne Mayiga n'abakozi ba Museveni abekyama bagambye bati babiri mu luzungu nti kansoke mbise mu luzungu mbize mu Luganda, please let Kabaka know that we have two hospitals and Atlanta but we will go to Washington DC for better protection. Nti bobo tuuse tegeza Kabaka nti tuina amalwaliro abiri getwagala okugezesaako tulabe naye nga waliwo mu Washington DC ne mu Atlanta
Nenda ndoza ili Washington DC yali ba David Edunji. Don't talk about the private jet yet. We still need to get a yes. Amugamba tageza na ategeza Ssaabasajja Kabaka obo mtu yenna nti bagenda funa ennyonyi iyo wananyini eno mujja e Namibia kubanga bakyalina okufuna go ahead wa yes okuva ewa yoseri. Nabagamba let's only talk about the hospitals right now. Ntika tusoke sawa zino tuogere kumalwali oge tugendo kukiriziganya ako. Namugamba nkubira ku lukomore simu esawa yonna niyo kuba ku simu yange gemma jolina eya WhatsApp. Tusobola okukola ekintu kino kiggwe mu bwangu. Mugambe nti amalwaliro gali abiri gokka naye zali esinga okuba nti njagala ategeere eddwaliro erya Washington. Tuyinza n'okulaba, tuyinza n'okulowooza nti tusobola omutwala muli Atlanta. Ninze okuddibwamu okwo era n'okuyambibwako mu bbanga eritali lya wala. Zamutegedde bulungi. So teweewuunya nga owulidde oba towulidde nti Ssaabasajja Kabaka bamututte mu ggwanga lya Amerika olw'ensonga nti abantu abasinga obungi bamaze okukola save mu Namibia teriyo yengensi ya Afrika y'eddungu teriyo facilities nza kujjanjaba Ssaabasajja Kabaka ate kijja ku Saudi nga bubi nti Kabaka yakoze eki yafunye obuzibu mu ggwanga lya Namibia kati bagezaako bino byogedde okubalaga nti nze mbabeera maaso ne mbabeera n'emabega abantu ba zamukitegedde bulungi nnyo. Wasanye saazi na hizo kuba alandinze obatanda alandinga mugwange lya Namibia. Kubanga tebasobola kufuna Ssaabasajja Kabaka mote ya kunyonyi ya bulijjo eyabasaabaze balina mufunira nyonyi ya bwannanyini emuvuge okuvaawo mpaka mugwange lya Amerika. Kati mugwange lya Amerika eyo yebaagala omutwala malwaliro nga babuulidde twongere okukuba omulanga kubanga nabagamba nga bwe kyali ekya Oulanyah ng'ekyoulanyah bwe mwakyulya bwe kyali nakino baagala okikola ng'ekyoulanyah bwe kyali nakino baagala okikola ng'ekyoulanyah bwe kyali nakino baagala okikola mwena abagobera sitoria ya mugenzi Jacob Oulanyah yali former speaker nakino baagala okikola. So nno y'ensonga lwaki omwami ono alandinze mu ggwanga erya Namibia olwaleero. Mutegedde bulungi wantu awo. Naye nga weewuunye omukulu ono yalina medical reports za Ssaabasajja Kabaka, yalina ne passport za Kabaka, naye nga mbategeezezzaako nti Kabaka yali aligenda kubeera transferred mu ggwanga lya Amerika bano ne babikyusa nga bwe baali baagala. Awotuvuddewo. Ngaba tugamba nti akatali kabbe amagumbo oliosula mulyango. Omukulu David Mpanga ne mukulu Twaha Kawas abakungu emmengo ntegezeddwako mu kubira mikwano gya Kabaka jonna n'abantu abanene mu Buganda nga mbagamba bambi teboogera ku nsonga za Ssaabasajja Kabaka obulwadde we na wajali. Mukulu David Mpanga, loyo mutendeke, kuva ddi nga muyina olukusa okugaana bannayuganda okubuuza n'okutegeera embeera Ssaabasajja Kabaka bwali nga mukuba amasimu Twaha Kawas? Baganda bange njala bategeeza ffe tetulina gwe tulwana ye twatega kintu kimu Ssaabasajja Kabaka aludda ggwe. Lwaki okwata amasimu n'osiba ku ssimu ku switchboard y'omulanga w'okoza n'okozesa essimu ze ez'omungalo nga mukubira abantu abiyitibwa mbagamba temugeza ne mwogera ku nsonga za Ssaabasajja Kabaka kikye mukwekerera? Daudi Mpanga, Twaha Kawas, oba yumyuka wa Katikkiro w'okubiri owookusatu saagala kumanya lwaki mukubira abakungu Abasajja ba Kabaka mikwano gye baleme kwogera ku nsonga za Ssaabasajja Kabaka? Kikye mukweka? Kikye mukweka? Daudi Mpanga, Twaha Kawas, nakali akasajja kakani kala kemiti yana kubugaluwindi akali akali nobunyo bukali ngobwe message n'ensolima. Mukolera ani gwe mwagala okuba nti muyimiriza abantu okuba kubira amasimu tebageza kubuuza ku nsonga za Ssaabasajja Kabaka na kyeki muliko? Mweddeko. Ekyo nakyo mukitegedde bulungi nnyo. David Wasajja
ayagara mungeri yoneso boka okubanti otta Ssaabasajja Kabaka godembi girebi ekita soboka njera kutegeza mukulu jenja feka sujurubi inga ya kubolide na haba ya kubolide uchimanyi bulungi nyo nti mu Buganda balu labana ne bakole wakeme kono na fewe abantu bakole jo negwe kumiaka jo yigena miaka ankaga uwa ine miaka ankaga tewayaluwa mungkola ya barangira kati ngane ne kajaga kenyini jebalu lida barangira na haba ambenja kajaga muamotunda gosubi de kumiaka jo gweyeri pancho ugenda kufuka kawaka wa Buganda mungeri yoneso boka ekisoka nyoko si mukazi Muganda. You don't qualify. Choko bituli mwana wa Mutesa. Choko satu. Toko li wankomi ya kolo jaba rangia. Kumiaka ankanga. Where are you? Waliludawa. David Wasajja. At 60, if I'm not mistaken, or you are approaching 60. Where are you? Mubuganda, omwana ino kulienda mulundu. Ate kukubanga nyina Muganda, ntata Muganda. Mama osi Muganda. Ate tuli mwana wa Mutesa. Tewakoli wakumi kolo jaba rangia. Kati kumiaka jo, ejigenda mukaga. Bana akula basebo ngogenze olokuwa mwagala kwefutika omutajja ogende kajjaga bakujjemu engoye batandika kwalula yi kisoboka kiteko eje miyaka jo mukuru urange bintu bisoboka era wandiba era njara kubira omulanga ajja fika sujuru binga njakala ofeyo bolire abaganda mukasera kano otu ino kogera buli kimu kyonna ekya kisirikiddwa wandibulidde Buganda lwaki omukuru ono eyeyita mutabani wa Mutesa lwaki ku myaka jejo jali nati yasomola kwaluluwanga abalayi bayaluluwa era atwagazaaki Obuganda bwandi yagadde okutegeera ono ayagala obwakabaka atayaluluwanga takolwa nkomekolo gyabalangira atwagazaaki kiki kyatukawo jeje feka sujulu binga Obuganda bwandi yagadde okumanya abalangira bakolebwako ebikolo nga bakyali batonga bazaaliddwa kiki kyatuka kuwasajja ku myaka plus egigina mu mukaga teyakolwako mikolo gya kirangira iya tiyaluluwa bagenda kwalula di na honvudewo mu system buzabu zofuge era nokufu nokukola abantu kubafuula nti bali bize nnyo njaga nnaga abaganda njara mwetegerere mu Buganda nyinimbu abatali wote obakikolebwa kyonna webuze wache mikoro chikoro wako speedi mbulange mengo. Elanga ne nyiri matikira. Atali uo. Ngana wako kenyinte wama njari. Balonchi nza matikira. Era bagare medeko. Ntika kenda kubeira uo. Balonzi na akachiko. Akagenda ukura matikira ako. Mugenda gakoli la bani. Mugenda gakoli la nyamwe wa chitamwe bani. Nebo obuzabuze kintu kyonna kimala ne kigguka era ne kijja yomwabali mu kulwana information ekwatagana ku Ssaabasajja Kabaka n'obulamu bwe ebintu bigenda kuvaayo ku last video nanga bituufu muli twetondera muli yetondera Buganda bugenda kukola ki onakula olwaleero Bulange Mmengo efuuse comedy oluvannyuma lwabataddeyo engeri y'omwoleso naye kibadde ku Bulange olemwa nga bakola ebintu byonna ebiraga nti Buganda bagifuula ya comedy nga batadde ogorogosi buli mukuzindo ekitaba Bulange bagifudde ya comedy daba kino kyo kibadde Bulange olwaleero
mbazanyi la kala mugenda kutu. Kino bagezaako nnyo okusangulawo ekifaananyi ekiri mu Buganda nti Buganda waliwo embeera eriwo. Bakipinga busy state empampinga center abali e Mmengo bagezaako okuggyawo ekifaananyi kiri babuzaabuza abantu. Simanyi wabadde simanyi mwoleso, simanyi balonchinga mwoleso. Bakipinga busy abantu okuba baleme kubuuza bibuuzo nti ekigenda mu maaso. Bino ebintu ebibaddewo mu Bulange Bukyanga Kabaka Abeero, bino tebibaddewo. Era gwa talina mapusobola kumanya ki ekigenda maaso. Tosobola kumanya kigenda maaso nti bakipinga abantu bize okubabuzaabuza. And they are spending billions of money okukweka information. Rario kanzanye ekito kansoke nzanye obaka buno owekitiibwa Dan Muliika bw'ayogeddeko n'omusasi omu abadde amuteeka mu kiboozibwozi. Wulira. Wa wakabaka buwambe wakabaka muwambe ni quote santu watu ganti kwa marabuza gati mia nanti sije kubane nyaba chogera yeah. Kubanga guwabatu wabate kukutuka yowe batatuka yowe na kutuwa bitufu abagala kujianja wakabaka wevali wanyinze wankuwe ide kwa yowe ya gama tenzo kutuwa ninyonyi kusenteze na yesi rinabu intusayo dobozi ndoze bokuwa advisor nsimje na import item njagala ulirize bwa bambozza nti ebigenda maso wa kabaka bwa Buganda okiriza nti bwa kabaka bwa mere sabasajja kabaka muwambe wekiti bwa mugambi okusinzira kubiriwo abantu bakole ekintu kyo batufu kubanga abandi badde babawe ekitufu bube nyini baziza abantu abandi badde baleta amazima. Na kugamba anti nze ndi omu kubaliwa amagezi abakulu naye n'essimu ze nali nkubako teziriiko eza Ssaabasajja Kabaka Mayiga essimu Kabaka kwe yakubira ku ssimu kimpozi advisor omukulu w'ekitiibwa Dan Muliika essimu kwe yafunira Ssaabasajja Kabaka omukubira okumubuuza n'okumuwa ku magezi essimu teziriiko gwe Kabaka amufuna ku ssimu ki. Njala tudde mukawulire bulungi nnyo njala nkazanye kona mukawulire ngena maso waste wa wakabaka buwambe wakabaka muwambe ni quote santu watu ganti kwa marabuza gati mia nanti sije kubane nyaba chogera yeah. Kubanga guwabatu wabate kukutuka yowe batatuka yowe na kutuwa bitufu abagala kujianja wakabaka wevali wanyinze wankuwe ide kwa yowe ya gama tenzo kutuwa ninyonyi kusenteze sirina bwe ntusayo ndoboozi ndoboozi bw'okuba advisor nsimje na import item kaseera kano tukavaamu tutya naye waliwo omukwano gwange ennyo eyangamba nti ekitawaanya Ssaabasajja Kabaka nnono buwangu si bulwadde bwe batugaa nabiwulira ne kalisujju n'akuvaayo nagamba nti beba nnono mu ddakiika ttaano ajja kubitereeza kiwabi ulide vili ku media ya kutere ni kakati chichivuzo si chana chavuli chabuanga liona uvacha linanga obuambe bundo tubusima tukabita tubuvamu tutia singa semateka wali nga fetulina abantu singa tuwe yogere
ensobizi kya soro okuterezebwa zetwagwa muba akabate ketwagwa kati buli muntu asobungawo akabate nga kubulidde engeri gye kajja kutukozesa constitution yeteri yafu ate n'okugikyusa tebagikyusa kutubuulira byegamba mukyala ogamba nti oyo oli atamanyi luzungu yazza musango okubeera omutuuze wano lwaki omukolako ebintu byatategeera lwaki tetuginyinyalo kati okimanyi nti constitution eyo yali eragira civic education okukomawo abantu tebali civically educated kyova osobola okuwulira ng'omuntu ajja n'akulimba bonompa wano obwmp nja kulimbirwa oluguudo gwe mulimu gwmp kakati n'okuba ne mu ngalo nebasanyuka nnyo olinaga nti genda mu paalamenti naye ebyo ebibyo bisalibwawo eri mu state house oba gindi eriogire kakati eri nebwoye oli ne bwanaayogera okwekunkumula nga byamagezi tojja kubikkiriza kubanga bakugambira kyankwanza oba gindi kakati awo oyinza otya okukiga ekyo bantu nebantu yejjaki era kyekyabategeeza singa kimanyi nti constitution kyeva egamba obuyinza bwabaki bwabantu obonange sijja kubeera nga muli kaloni nze ninako responsibility naye ebintu ebivaako omutawaana amaloboozi agava mu bantu ab'enjawulo aganenya administration y'emmengo ku mbeera kabaka gyalimu ogogerako kyo wekiti nagogerako kijesiri kyenkikugambye nsagala kubeera munanka sijja kuba simanyi kyebabagamba simanyi kyebatabagamba responsibility yiyo nange fenna kuwuliriza n'abali eyabasigadde ffe tulina okulema omulimu mubuuze kiki kyebabagamba bwebanga neno kinono yetutawaanya tutuukirira n'essaawa eno ate munono mugiutegedde n'abagikolako abataka be basooka ebyo byennon olukiiko lw'abataka ndowoozo owulira kinnamawulire bwe kibuuza ebibuuzo mbu baatugamba bunnono kati ennono tugikola tutya amuzzeemu Kasujju Lubinga alina okukola ku nsonga ezo esaba eddakiika 5 oba 3 ensonga ezo azikoleku baamugaana okugendayo namugamba atera ensonga zennono ziba z'abataka naye ate abataka bo bennyini baagenze Namibia bakyakonkomalidde Namibia tebannalaba ku mukama waabwe Ssaabasajja Kabaka kati munnamawulire awayokyereza kubanga musasula okusiruwala mubuzeebuuze byekisiru kati mukitegedde gye tulaga ne gye tugenda awo tuvuddewo musajja mukulu ono Aloysius Matovu Joy Senior yakoze ekitontome kino njagala mukiwulirize mukiwa obudde mukiwulirize ngeramu ekitontome kino obudde mukiwulirize obuwambe buno wewaawo mu maaso ga Katonda tetusaanidde kubanga tetutuukiridde anti tuli boonoonyi mu maaso g'omukama wange tetujaawo tetusaanira olw'obujeemu bwaffe kyeguba gutukka mu vvi ne tukkiriza nti gutusinze si lwakuba nti tukuuma bubi wabula lwakuba tetukyakuumira ddala tetukyasobola kukuuma byabwewussa bwennyini bye twegumyamu n'okwekubagiza nti olusubi olumu bwe luva ku nju tetonnya eyaffe tetandikidde mu kutonnya butondo wabula okuyiika ebitaba by'omusaayi naye nga ddala lwaki ffe obwenkanya bwe buliwa mu mbeera eno ddala ffe tetuliiko waffe wano bwe wataba waffe ewaffe yewa mukama wange bwe wabanga waaliko ewaffe nga tewakyali waffe olutuddukirewa twekukumewa kubanga buno obuwambe bwennyini ewa Katonda gye twandiraajanidde ababaka be twandiyiseemu okutuwolereza ate ku bituuti bakuumisibwa migemera wala ate ne Namulondo yennyini yeebungululwa bibomboola kyokka n'eddamula ekulemberwamu bugombe nkimanyi muli ba mukwano mwogeranya ne mukkaanya muwulizaganya ne mutegeeragana musobyagana ne mweddiramu ababe be banja okukira ababo
kubanga nafate tulibabe watyanga ababo abakumazeeko kubanga nawe atoba uwe atenga kisobokera ddala bwete yali mubuya okukekeze nyago kawanda muliro bwe yali asindikiriza omusuutibwa aziike ebyennono byaffe naye amuziika eyo kisoboka okuba nti mugwano gwaffe yatwazika mu bwazisi tusobole okubimuddisa mu kukkaanya okukwenye kwenye lwaki twepaatiikako ebyemmombose nga tuli kwaffe lwaki twebatiza ebyenfuuzi nga wooli lwaki tulemesebwa olulimi lwaffe lwe twayonka ne tukakibwa olutaliiko nnono omwana w'abasamulekkere yalugaana teyaluganya omwana w'omulungi teyalwaniriza yaluzira omwana w'omusuutibwa yanaalusenza lusendewo olulwe olw'abajjajjaabe abeeyanza ebitongole olw'ebitiibwa amagandula n'omulyo mwoyo ababikkuliraani abafujjako eddusu batukuluzibwawa okusaanira batendekebwani okutuukirira bakimanyi nti obuvunaanyizibwa bw'ebitongole ewuwo buluŋŋanyizibwa butonzi nkakasa kino bakimanyi era bakituukiriza ekitontome ekyo bwe nkiwulidde kindeesa ebiyengeyenge n'okwebuuza nange kennyini lwaki najja ku bwenyi bw'ekitabo kuno ku social media okukola ensonga zino nenzijukira nti wabeera bintu biyita abantu gavumenti begenda bayita si buli muntu nti asobola okukozesa obwongo bwe n'omutwe gwe okukola ensonga zino mu Uganda mu nsi erimu enfuga etali mu mateeka okunyigirizibwa kungi nnyo abasobola okwogera bangi naye batya abamanyi ekituufu bangi nnyo naye wattu batya okuttibwa n'okuwambibwa ate abo abayina eddembe okwogera n'okubuulira ensi balwanyisibwa mu ngeri yonna esoboka y'ensonga lwaki bwe tuba tutuuka ku kinyuzi ky'ensonga ebeerayo abaleeta okukyusa endowooza y'abantu n'okulwanyisa abo abali ku mulimu gw'okukyusa ensi bwe mpulidde ekitontome kino wattu nange ne mpulira nga ag'ekisajja ganzibwamu kubanga ezziga ly'omusajja liva wala n'okwetonda kw'omusajja nako kuva wala naye omusajja mukulu obanga wandisa ekitontome ekyo gwali eyo akyagawumbidde ng'olowooza nti oli seefu toli seefu ensi yaffe bagitwala mulaba byonna bimula ebigenda mu maaso mulange mmenga abasajja abikola bonna ekyo kye bayita ekigumaza ng'ente esula enkoto oba emberi w'ekyoto gw'oba olowoozesa olowooza ekuma mukumba emmere wattu eri mu kkona y'embeera egenda mu maaso mu Buganda ensonga zino ze tuwogera tetunaye gwe tulwanyisa kubanga nze sisobola kufuuka mukiise mu lukiiko lwa Buganda sisobola kufuuka minisita mu bwakabaka bwa Buganda sisobola kufuuka katikkiro mu bwakabaka bwa Buganda sisobola kufuuka wadde w'omuluka lwaki kubanga siri musiige saasiigibwa ate era sirondebwa ate naye aba bannonzi nina okuyitibwa okulala kubanga obwakabaka sisaanise bukolera yeru nabukolera dda ne mu mbeera gye nabukoleramu yali yakusomesanga byenkola essaawa zino abantu bangi abamanyi ennono abateekeddwako ekigere wansi obutayogera ku nsonga zino kale njala bbaga buli muntu yenna gy'oli fa nnyo ku nsi yo fa nnyo ku buwanga bwo fa nnyo ku ggwanga lyo kambaddiremu ekitontome kino abadde takiwulidde ng'obadde okyalinawo okutte naawe wennyini ojja kutegeera nti olina okusituka jjukira bwe tufuluma information yina bagirwanyisa bangi gwe tolowooza nti buli ayogera oluganda muganda buli alina erinnya gganda nti muganda eryo gw'owulira ng'aluma n'emba ng'alinga ng'aluma empagi olw'okuba nti oyogedde oluganda oba oyogera ebyo bikwasaganya ku nsonga z'obuganda so nno njagala nkibadde mukiwulira bulungi nnyo mutegeere nti ensi yamu mwino girwanirira kankiddemu omulundi ogw'okubiri tuukiridde weewaawo mu maaso ga katonda tetusaanidde kubanga tetutuukiridde anti tuli boonoonyi mu maaso g'omukama wange tetujaawo tetusaanira olw'obujeemu bwaffe kyeguba gutukka mu vvi ne tukkiriza nti gutusinze si lwakuba nti tukuuma bubi wabula lwakuba tetukyakuumira ddala tetukyasobola kukuuma byabwewusa bwennyini
bye twegumyamu n'okwekubagiza nti olusubi olumu bwe luva ku nju tetonya. Eyaffe tetandikidde mu kutonya butondo wabula okuyiika ebitaba ebitaba by'omusaayi. Naye nga ddala lwaki ffe obwenkanya bwe buliwa mu mbeera eno? Ddala ffe tetuliiko waffe, wano bwe wataba waffe, ewaffe yewa mukama wange, bwe wabanga waaliko ewaffe nga tewakyali waffe, obutuddukire wa? Twekukume wa? Kubanga buno obuwambe bwennyini ewa Katonda gye twandiraajanidde ababaka be twandiiseemu okutuwolereza, ate ku bituuti bakuumisibwa migemera wala, ate ne Nnamulondo yennyini yeebungululwa bibomboola kyokka n'eddamula ekulemberwamu Bugombe. Nkimanyi muli ba mukwano, mwogeranya ne mukkaanya, muwulizaganya ne mutegeeragana, musobyagana ne mweddiramu. Ababe be bangi okukira ababo, kubanga naffe ate tuli babe. Watyanga ababo abakumazeeko, kubanga naawe ate oba wuwe. Ate nga kisobokera ddala, Bwete yali mu buya okukekeza ennyago Kawanda Muliro bwe yali asindiikiriza omusuutibwa aziike eby'ennono byaffe, naye amuziika eyo. Kisoboka okuba nti mugwano gwaffe yatwazikamu bwazisi, tusobole okubimuddiza mu kukkaanya okukwenye kwenye? Lwaki twepaatiikako eby'emmomboze nga tuli kwaffe? Lwaki twebatiza ery'enfuuzi nga w'oli? Lwaki tulemesebwa olulimi lwaffe lwe twayonka ne tukakibwa olutaliiko nnono? Omwana w'abasamulekkere yalugaana teyaluganya, omwana w'omulungi teyalwaniriza yaluzira, omwana w'omusuutibwa yanaalusenza lusendewo olulwe olw'abajjajjaabe. Abeeyanze ebitongole olw'ebitiibwa amagandula n'omulyo, mwoyo ababikkuliraani abafujjako eddusu? Batukuluzibwawa okusaanira? Batendekebwani okutuukirira? Bakimanyi nti obuvunaanyizibwa bw'ebitongole ewuwo bulunganyizibwa butonzi? Nkakasa kino bakimanyi era bakituukiriza. Mu kitontome ekyo muliddemu erinnya Bwete. Mu kitontome ekyo muliddemu erinnya Bwete. Bwete ly'erinnya eryaweebwa omugenzi Kawenkene Milton Obote Oume Opeto. Ly'erinnya erya Bwete lyamuweebwa nti yasaanyaawo Obwakabaka era nawangangusa Muteesa n'amuttira mu ggwanga erya Bungereza. Ate ye gwe muwulidde omusuutibwa Yoseri Tibabulwa yajja n'okukwenyakwenya n'atuddiza, kumbe naye yayina ebigendererwa ebibi essaawa zino ebyokwagala okusaanyaawo Obwakabaka otufuula bamulekwa tubenga n'ennimi zaffe zisaanyizibwawo mu bufunze. Bye mugambye nnyinza okubannyonnyolamu ebitono ennyo ku kitontome kino. Mbisa mutegedde Bwete n'omusuutibwa. Abasajja nno bano bakafuluma okuwandiika ebitontome n'emizannyo. Bw'oba toli mwegendereza nnyo, oyinza n'ogenda mu fiyeta okulaba omuzannyo gwabwe n'ovaamu ng'osese, onyumiddwa, naye bw'otuuka ku wankaaki w'oluggi ng'ofuna olaba kubuuza waayi, omuzannyo guno otegeddemu ki? N'ogamba lindako, wait a minute, ntegeddemu ki? Okuzzaayo akatono, mwenna abasinga obungi ennyimba z'omugenzi Erimani Basudde mwaka zitegeera amakulu gaazo, n'ez'omugenzi Paulo Kafeero mwaka zitegeera amakulu gaazo, n'ez'omugenzi Sebadduka n'abalala adereza akadonkamu, kubanga ziwandiikibwa ne ziyimbibwa ne zitwala obudde ne bazifulumya mu lulimi Oluganda lwennyini. Ebigambo biba byambaziddwa era nga birimu amakulu amakusike mangi nnyo. Naye ennyimba ezanguwa okubategeeza ne kye mwagala okutegeereza ennyimba ez'okuwemula nga zirimu ebintu ebiwemula sinye, n'ennyimba ez'amakulu tosobola zitegeera. Y'ensonga lwaki nti aba ategeera Basudde nti kati olwali bategeere musajja yali mulanzi, n'omugenzi Paulo Kafeero baali balanzi, ne Sebadduka ennyini yali mulanzi, n'abalala ebintu by'oyogera bikyaliwo birabikirako ddala. Kati kye kizibu kye tulina nti abantu tebategeera, balwawo okutegeera. Walala ebigo by'enjogera olumu abantu babiri mubitegeera.
So nga mfundi kila ngede kusonge na njela bagama Bochanga ambila kwa social media kuno kubwenyewe chitawone miku mtimba gane mbilala jigina miaka ndoza nga mkaga na bagamba anze siri na chifoche njagala mga government ya Museveni kebele government ya chagula nkebele rudawa siri mo struggle ndi nache nwani lida ante nwani lida sente ne doga chifocho na no neru wani lida anganze kuruwa familia yange ne kuruwa watasola kuogela ne kuruwa guanga liyawe bienjo gira bivuna njizibu wako anganze kuruwa ange era siri na chifoche njagala duwa nkushosho media anze ni newe chifoneda kubanga sisola kutuwa chifocho na Swali ila likiri nanti wabani nache njagala please siko na bintu yonu nache nonya no kuwanga naba gamba mwabata chimanyi mochije kuhunze osobolo kufuka chori kumutimba gano wano nenga chori munda guo chimanyi ekitufo chimanyi zechendi munda chimanyi uluwachi nchimanyi olia kulabida mochifana nyi yecha yagala kulabida munga guwe labida mochifana nyi nchilala ekifana ichange nchimanyi chendela bila nchimanyi Yesu wacho kukandi ndimo struggle eno nga sirina chenja gara njagala gwanga kuchuka Yesu wacho mbagandi nze guna kumutu struggle lugwa ngomukule meze president chakula yari muntembo waka kuchukuiza kuchuse nzira wicharo that is it sirina chenja gara temunde kumwela reka msume agena no sirina chifo chenja gara period abaru ane rutalo kuleta Museveni mbuyinza tekuluwa daine nyumba mukampala abavuga zimpe nkone sawa zino mukampala tebali nyakuru weyo abali na furate mukampala babye gwanga tekuli yali nyaluwero abali ruwero bonna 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 bafate bafuna dile kintu kimu balwana ngabalo zanti balwa ndio kuchuse gwanga kumbe bali balwana kwezenge ekibonyabonya banda Uganda sawa zino kwekwete ko wesiga mu 7 na daraba ganda bwatu sira bachaba kola kubanga yaine ekigendure chiche Gwarwana mu struggle ngo subira nti oyagala kifo bagwo ku social media oli kulongo platform oli mu rwango revolution Gwarwana ngo yagala bwa cancer oli kulongo platform Gwarwana ku social media twa chenye oyala wa minister oli kulongo platform ayagala wo mpinga gwarwana chechikulwa ya ku social media eyo oli kulongo platform Gwakole kintu kyonango ine kigendererwa nga siru akuchusa gwange ensi Uganda etumala singere ekyuse nga buli kimu kiteredde Njara bategeza tuigo uwanile guanga tetuina bigendele lwa. Luwanile guanga tuina chigendele la. Ye no mtu wa luwana nga ine chigendele nize chino chendi. Bwesi chifuna. E laba singo mwenye wa ine bigendele kwa naba wako nda kustruggle. Naba la moja bala wapa ine bigendele vili paso na vili shide. Moja bala wapa kwa chigendele lwa chabwe. Ne singo wosiga deko chintunga choluwanile la. Oluwanile la guanga kuchuka. Luluo familia yo na kwa wanda watasura kwa yo gerila. Ne bigendele kuchuse guanga that is it. Weka shito ganti nze njela kusumia kufuka simechi ya mani wa Facebook. Toli kustruggle. Sima njela kufuka nze na jine TikTok. Toli kustruggle. Sima njini na grupu zaba. Toli kustruggle. Wanti wali wa mtu wa oni. Nga mtu teli wa mtu wa ina grupu. Ndize nkoma andiga grupu gundi. No! Tuluana kuchusa guanga by all means. Nga tuko zisemi tuwe jafe. Out of the world. Mwena abaine motoka mukampala mu Uganda mwegendereze nnyo. Omuze gw'okubba namba plate gusha agenda maso. Neche ntegedde konti polisi eba egumanyiko. Osi ne DPS wodi Kampala. Mwomutwala nankulabye. Obubbi bwa namba plate mu kitundu kye nankulabye. Bukesa Uwe chitunu chene chitwaliwa Odi Kampala Division. Njelo tegeza wana Uganda. Hawa kulida polisi badilinga na ababi. Hawa kulida polisi badilinga na ababi. Baina nesimo za ababi. Ngenda baza njina katambi kwa umwana angaba namba plate yomutu. Na yeti ya tegedentu waluo CCTV kamera. Eche nako chisingo kwa senako. Omubi ya jana ba namba plate. Na jana kapapu na karike namba yesimo. Na aji kutela uwe ya gada namba plate yonko vila. Ole to sinkane nkuwe namba plate yongo lose send kati wato ina send doge na doga kupolisi polisi ngeda onge etani kukubu za abu za kati buwesi kuna ugena kupolisi singa ukuru ngaba gamba tiye nguli ya kubiento ina fute jinti mwuri nangu mbalaga polisi nge ugambo yomu bitumu manyu wali wo omuntu omu bitundu vina nangu labie babia namba plate yomu binareka we namba yesimu
Omwana we yagenze ku polisi namugamba linda ko mbitu ja mufuna kato yagenze kulanga polisi muluisa nagenda ku polisi odi Kampala jasika yakuba odi Kampala nabagaba bena ba plate yange obbi nandekere namba ye simu yabade tandaju wayo nga osi amazo kulaba video naga amubbi mumanyi osi omukuru akulya polisi odi Kampala naje ye simu nakubira omubbi yenyine simu namugamba leta namba plate nakuwa de nako b naika tikizige na muichi omubbi tanaleta namba plate ate ne namba ze simu zonna yazijeeko nenga ate osi yamukubira bye bino wanu wa manga. Kenzijemu ekitanga kireka kya maanyi nnyo. Kenyamiza ababbi ajjo kuba namba puleti nalekawo n'akapapula ke namba y'essimu omukubire omuwe ssente naye omwana bye yatutte vidiyo n'agitwalira abakulu ku polisi odi Kampala ng'omubbi bamumanyi nga ne namba y'essimu y'omubbi bagira bamukubira aleete namba puleti omubbi tanaleeta namba puleti naye n'omubbi n'essimu yazijjeeko ye Uganda we tuli kati e Kampala y'ensi mwe tuli poliisi yennyini diringa n'ababbi balina n'essimu zaabwe babakubira ne babulira n'omunyago gwebabbye ne bagugabana kati poliisi mu Uganda obeera muweka ng'oli siriyasi weka kati awo tuvuddewo kati ndowooza katugendeko mu bubaka bw'essaaza nnyejjo kubanga waliwo information gidanjala okutajjo ne sigita olw'ensonga ti budde bwate bugenze information eno njala mugiwulirize bulungi nnyo tugenda giwa eddakiika zeezo njala mujiulirize bulungi nnyo erimu kind of voice note naye mulimu information nyingi mugenda jiuliriza bulungi nnyo ulire bigenda maso mu Uganda n'abantu betuita ba politician n'ebintu bakola ulira bulungi nnyo webali emirimu gya struggle gyonna webali kutambuza information nkuweereza obubaka buno nga njagala okuweereza abantu bonna bonna kubanga gwe omukutu gwo platform erabwa wonna ene waffe abantu bagirabidde okati myaka giri etaano information gwoba wadde abayambye ennyo era zibudde bantu bangi amaaso wabula njagala kutandika nga nkuba omulanga ogutakungula eri bannayuganda bonna bamanye ekintu kimu nti omulabe wa Buganda simulabe wa Buganda yokka wabula abamulabe ya Uganda yonna okutwaliza awamu kubanga Buganda yenakazadde wa Uganda era abasajja bano ababiri Mpuuga ne Mayiga kusa ne bannaabwe bonna akabinja kaabwe aka Deep Block akali e Mengo
mbadde nkuweereza obubaka buno nga njagala obutambuze bubune, kubanga data waabwe ebintu bibazze bakola ebitundu nga 80 ku 10 tubadde tusobola obifunako era nga tweteeseteese bulungi tubikuweereze. Ndowooza muwulidde kati information etandise, muwulire bulungi nnyo. Nja kukozesa erinnya lya Kajabaga okutegeeza Mayiga. Mayiga amutumye Kajabaga, muwulire amannya gano gali abiri. Kajabaga ye wasanya kawo Charles Peter Mayiga Ssalongo Mulengejja ye Kajabaga. Lirinnya erisooka eryokubiri lyagenda otuuma lya Mpuuga. Muwulire bulungi nnyo. Amanya Kajabaga ye wasanya. Eryokubiri mugenda dula nga alituma Mayiga, wakutuma Mpuuga. Ulira. Ulira. Nja kukozesa erinnya lya Kajabaga okutegeeza Mayiga. Kuba feri erinnya litera okukozesa wano okusobola okubuzaabuza obulungi. Ninnabi okutegeeza Yoseri. Wabula nga sinatandika information ekwata ku Mpuuga ne Mayiga ne banne bonna abafumbekedde Mmengo Abanyalwanda abo, mbadde njagala abantu batandulule ku bigere tuddeyoko ku byafaayo, kuba ebyafaayo bye bivaamu ekiriwo kati. DP si kibiina kya Buganda ng'abantu bwe boogera, kuba abantu bowulla bagamba ekyo abo be baffe, ekibiina kya bajjajja. DP si kibiina kya Buganda lwa nsonga emu. Mu 1961 DP yasooka okufuga Ben Kiwanuka nga ye Prime Minister. Naye Abangereza bali batuwa obwetwaze mu 1962. Ben Kiwanuka yagaana okwegatta ne Ssekabaka Muteesa. Awo abaaliwo ne batwala Obote ewa Ssekabaka Muteesa ne batta omukago. Era Ssekabaka Muteesa yagamba ono omusajja anaaba mwesimbu ayinza otya okujja mu maaso gaffe wano ng'ali mu ssaati ya mikono mimpi. Naye n'atakitwala, naye ng'ekyo kikulaga nti DP kuva emabega bo ba Democrats tibakkiririza mu nfuga ya nnono kuba bagirabanga ey'obusibiramu bwe y'ekikabbulu. Kati bwe tujja mu 1966 ebizibu byonna ebyaliwo Ssekabaka awaŋŋanguse, waaliwo obuzibu nti Obote yatandika okunoonyereza okunoonya aba DP abamu bw'abattaabwe abayingiza amakomera. Kaakati nekireeta obwasseruganda wakati wa Buganda ne DP. Kati aba DP abaasigalawo baagenda Mmengo ne beekwekanga Mmengo nga beekwekayo nga balinga abaweereza ba Mmengo, naye ng'ekituufu baali ba DP. Kati awo DP weefuukira ekibiina ky'Emmengo, naye nga DP si kibiina ky'Emmengo kubanga okusookera ddala Ben Kiwanuka yagaana okwegatta n'Obwakabaka. Era kodde emabega n'okebera ku Nyerere, Nyerere waliwo yagamba nti twali twagala Abangereza batuwe independence East Africa eyawamu, naye abantu abamu baabiremesa. Naye kye yali agamba abantu abamu yali ategeeza Ssekabaka Edward Muteesa nti be baalemesa East African Federation eyawamu nga Banyere bali bagala batuweere wamu obwetwaze. Era ekyo ekyo ekintu ekyo abantu bakifuna bulala mbu DP kibiina kyaffe kya Buganda. DP tekiba nkwe kibiina kya Buganda. Ffe twalina KY ne yeegatta ne UPC, naye olw'ebizibu nti twalina omulabe y'omu twagenda ne tuyingira ekintu kyekimu nga aba DP bajja Mmengo ne bayambako mu buweereza, naye nga bagulumminga bantu baabwe kubanga DP kugamba yajja ne yeekweka mu kiswa ne yeekweka mu Mmengo. Kaakati mu 1971 Amin bwe yawamba Obote, DP yasangibwayo Mmengo. Ky'ova olaba Amin eggwanga bwe lyamutabukako ennyo nga Obote ne Museveni bajja bwe batta abantu, n'agamba ki ekiyinza okutereeza Uganda. Ben Kiwanuka gwe yali alonze nga Ssaabalamuzi kwe kumuwa amagezi nti naye lwaki tokkaanya na Buganda eno, n'okkaanya nayo ne tutereeza ensonga Kabaka n'adda. Era ky'ova olaba ebifaananyi bya
Umulangira Mutebi ngaline na Amini. Nga Beni Kiwanuka wadde Obota Amini amagezi nti Obota ebintu byatabangula wali badde obitereeza obuyeekera mu Uganda bujja kuvaamu. Era ky'ova ba Museveni yawoninga Beni Kiwanuka mbu yagamba twamuwoninga tokola na Obote n'alemerako n'akola na Obote. Kyekyaviirako Beni Kiwanuka kukola ki? Okumuttanga ayinzwa kubanga bo baali Mmengo nga balinga abawolereza Mmengo kuba bo baali batukizudde nti balina kwekweka Mmengo yirasiti refugi wano mu Uganda. Kakati mu kinaana Obote bwakomawo n'ategeka akalulu ako akali ak'ekivandulu. Mujjukire Museveni akeetavamu naye Museveni yajjangaani? Museveni yajjanga era Katumba oyi. Kubanga toyinza kungamba Obote yali amanyi bulungi nti Museveni si munna Uganda. Era bwe baali mu nsiko yakyogeranga nnyo, he is not even a Ugandan, what is he fighting for? Kakati omuntu Obote gwe yali amanyi nti si munna Uganda, lwaki yamukkiriza okwesimbawo mu kalulu k'ekinaana? Kitegeeza nga naye bwaleeta bakabuleeta bwaleeta bakatumba oye basimanyi mayambalani, naye Obote bwe yamuleeta era akakakodi akamanyi bulungi, ky'ova olaba naye azze akakozesa okumala ebbanga. Kakati Museveni lwaki adduka gye yeegatte ku Buganda balwana olutalo okuva 1981 mpaka 1986? Obote yali ata afu Museveni yali ategedde nti Obote afuuse liability eri Obote. Be baali batsa abantu okuva bwe baalumba olubiri, be baali bajja baali bava Tanzania bajja bakola emirimu emikyamu kugamba ng'ayina ebiziringu bingi. Kati omuntu amaze okuddamu okulya obwa pulezidenti aba tamwetaaga, oyo Gasiya aba alina okumuggyawo nga naye bwajjawo obujulizi. Kakati Museveni yamanya nti budde bwonna wendi siriiwo, ky'ova olaba yadduka n'ajja ne yeegatta ku Buganda n'ajja n'abagamba abataka nti bali abasajja mbamanyi, kye muba mukola twegatte, nze ebyokulwana mbimanyiiko, twegatte musajja tujja mumegga. Era Katonda n'ayamba omusajja ne bamumegga. Mu 1986 olutalo bwe lwaggwa, Museveni yali tayina mirandira gya byabufuzi wano mu Uganda. Kye yakola ng'adiringa kugamba ng'akola ayina enkolagana n'abaana abantu ba Abaganda abaali abagundiivu nga ba Samson Kisekka ali eno saidize Kalungu eyo saidize Gomba Asubula nti ayinza okuleetayo obuyana nga bubiri oba busatu mu katale. Abantu be yakolagana nabo waliwo ono omulala owa banka wa Green Land Bank mumumanyi bulungi oyo. Kugamba Abaganda abaali abagundiivu Museveni yabakozesa nnyo, naye yalimu okuyingira Mmengo okugikozesa kubanga bwe baali mu lutale eri mu nsiko baamugamba ffe tuli Baganda tulwana kuzzaawo Obwakabaka, ate gwe oli Munyarwanda ate gwe ogamba otya naawe oyagala kuzzaawo Obwakabaka? Gwe gamba DP engeri gyali eyingidde Mmengo ng'abakulembeze bonna abaliyo ab'Emmengo ba DP ng'ate Museveni talina ngeri gy'agendamu Mmengo wabula nga talabanga kyamaanyi kubanga mbudde obwo tewali kutiisatiisa kuva Mmengo nga batiisa kutya bwe bazze Obwakabaka. Wabula bwe baagenda mu kalulu k'1986 Simwogerere n'awangula Museveni gwe tuyita Nnabi. Simwogerere bwe yakuba Nnabi mu kalulu olwo n'amanyira ddala nti Obuganda buba busembye omuntu asobola ddala bulungi okujja mu ntebe. Awo n'atandika okuyiiya obukodyo bwonna okulaba nga asaanyizaawo ddala Buganda, yadde nga yali azze n'ekigendererwa eky'okusaanyaawo Buganda. Wabula kyali tekinnaba kutuuka ku eno levu nga kwe tugirabira kwakikolera kati. Kugamba yali alowooza nti nga bwe baali mu nsiko ajja kuliba byadde atereeze ku banne, kubanga yali agambye nti munyambe mutuyambe tujja bba wangula olutalo muluwangule mutuyambeko naffe tudde ewaffe. Kyekyali ekigendererwa kyo okusooka. Wabula nga n'entebe maze omuwoomera emyaka giri 10 nga ne banne bagundidde olwo ne balabira ddala nga waliwo obwetaavu obw'okuggyawo Obuganda basobole
okwenyweriza ddala kubanga balabanga ebitundu bya Uganda ebisigadde amakulu birina matonotono okusinza mu byobufuzi. Njagala nnyo oteeka essira ku information eno otandika okugatta ebyaliwo ebibaddewo wakati kati n'ebiriwo essaawa zino n'obuvuyo obugenda mu beeyita ab'oludda oluvuganya abalwanyisa Kyagulanyi e Mmengo. Wenjagala ogattire dots tusimbudde. Awo muganda wange Rumbi, nsobola okugamba mu kino ekitundu nti information atandise era nga bw'otera otugamba nti ojja kutya naawe n'ababulira mujja kutya. Akalulu kali kenasembeyo okwogera kakakyenda mu mukaaga nga kawedde akalimu simwogerere. Awo Museveni apangapanga ate atondawo FDC ng'ayita mu Besigye. Wabula FDC era yalema okujja ekibiina kya DP Mmengo kyasigalamu obulamu era omuntu yeebuuza DP ebeerawo etya okuva ku independence paka kati nga tefuze nako tegenda nkumu State House sente ezijjawa abakulembeze bagulumingi eti ate nga weewuunye DP ebadde n'emirandira okuva ku LC1 ng'erina obukiiko paka ku national level naye tefugangako. Naye weebuuza ebaddewo etya kati Kizza Besigye bw'alemererwa okuyingira Mmengo era nga bamwekengedde olwo Museveni agenda ku pulaani B. Pulaani B eriwa nti Mmengo olwedde waliyo bannabyabufuzi nga abamanyi aba DP ate wali munnabyabufuzi obulyake n'obukenuzi bwe busula era bwe bunaabira tubulaba abantu okwetoolola ensi yonna batandise okuleeta mu woofiisi naddala ey'obukulembeze ez'obukulembeze abantu abatabadde mu byabufuzi oli abadde mulimi najja ne yeesimbawo abantu ne bamuweerawo oli abadde muyimbi kati nga batulampu w'obalaba omuntu ava ku mirimu gye kubanga bannabyabufuzi abantu tebakyabeesigiraku ddala okwetoolola ensi. Kaakati Mmengo wabeerayo bannabyabufuzi nga be baweereza be bafuyira Kabaka nga batambudde nabo kuba be yasangayo nga be bamuyambako emirimu. Wabula njagala nkujjukize nti simwogerere ne bali aba DP abasajja abakulu baali bayina abavubuka be bagulumize ng'era bagulumingidde ku mutenda gwabwe kulembeze bulungi kati omwo mwe muli ono oludi meya wa Kampala mwe muli mwalimu Badamiano Lubega mwalimu kati kugamba kyengezaako kugamba wano nti waaliwo aba DP abaali bayigidde ku basimwogerere bali abakulu nga bibatambuliddeko wabula Mayiga ng'akozesebwa Museveni kuba Mayiga aludde Mmengo awo kumpi okuva ku matikkira ag'e Naggalabi Mayiga ali Mmengo awo kaakati Mayiga mwebayisa zino enkwi zingi okusinga nga n'abasinga obungi baakabano bonna bannalwanda omuli bampuuga bamabikke bambidde baseggona basiranda kaakati mwoteeka kati omulimu gwabwe ogusinga obukulu akakabinja akaali anirule akayuwayidi mu DP ng'oggyeko ku bali abakulu kuba bali abakulu bagundi beeryasi lukwago bano babali kulutinze buli kulutinze bajja nga bazze ku bintu bibiri bajja nga balina agenda yaabwe naye nga Mayiga yali ni charge agenda yaabwe ebimu ku bye tulinako balina ebiruubirirwa bino wammanga ekiruubirirwa ekisookera ddala okugoba abakozi bonna basympathizers mu staffu ya yemikutu gy'amawulire egya CBS ne mu staffu ye Mmengo
Ncholi katinga wolaba njagala mba we chokulabirako ngono kayibande yayimbe nyimba za lubale simanyi kayibando mwana we fumbi buli gwe ba detectinga nganti oyalabika yagala obwakabaka ngomulimo tugusigaza buli gwe ukati wana omulimo bakasudde babiri Katumba nabakozi bonna basigadde buli gwe ba detectinga nga nti yayinza okuba yagala obwakabaka nga baguba ate n'ekirala ekisinga obubi nti n'ekirala nti buba detectinga nti oyo Muganda kuba bakimanyi nti Omuganda asobola okulya akasente naye alina watuuka n'agamba aa nze kana akasente zijja kasobola era abantu abasinga emirimu gyabwe bagifiirwa ekirala tukapcha kugamba bakapcharinga institutioni zonna omuli olukiiko lwa Buganda nga bagenda era Mayiga agenze alonda abantu ebiseera ebisinga bw'ogenda kati ngwetegereza mu bitundu by'e Buddu, Gomba, Kooki, Kabula, Mawogola abantu bonna abasinga Nakasongole eri e Buluuli abantu bonna abasinga okuvaayo bubakiise mu lukiiko lw'Emmengo baakabano bakapicharinge nchiki hizo baziingizimu abantu baabo olukiiko olulala okapicharinga institution endala obukulembeze bw'amasaza kubaka akati waliwo ekyokulabirako nga esaza nga Buddu tayinza kuddira muvubuka wa myaka abiri mu alimu asatu ndoza nga mu ebiri akyayina n'abaana abayonka omuwo obwami bw'essaza egyo emirimu tukuze tumanyi nti gy'abantu bakulu abantu abagenda mu buweereza obutaliiko musala kuba kati omuvubuka ng'oyo simanyi Jude Muleke ayina abaana abayonka ayinza ate okuweereza essaza n'obwesimbu nga teriina na musala gwa salenti nno omwezi ofuna obukadde bubiri okugyako obwo buli omusindise kutunda ebintu by'essaza kakati bagenda bajjamu abantu abakulu abagundiivu abasobola okuweereza nga bawaayo buwe ku lw'obulungi bw'eggwanga lyabwe ne baleeta abaana bakyayina ebizibu nga bamuwaayo akamotoka ne bamuwaayo kuba tiwali musala gwa nkalakkalira wabuli ekibaasa ettaka ne ligenda bagenda bakola ebintu bwebityo basobole okusensera obukulembeze bwaffe kuba bwali rooted munda ekirala ensonga eyokusatu Museveni yali atumye Mayiga ne bana abavubuka okwawula Kabaka ku bantu be mu buli mbeera yonna tobaolaba Mayiga yaba Kabaka antumye Kabaka ne bw'aba atudde awo era Mayiga ayogera Kabaka abagambye kino na kino Kabaka kugamba Mayiga emyaka gye yasooka okubeera Katikkiro yeetooloola Buganda nga buli saza kumpi omwezi amalayo Buganda yonna sente yazijjanga wezeetoolola Buganda ng'afaayo okulaba nti abantu bamanyiira okulaba feesi ya Katikkiro oyo Kajabaga okusinga nnyinimu naye nga nazzikuno bakabaka bye batabaalanga Obuganda ng'era Katikkiro asigala kuweereza mirimu gya Mukama we waatali lwakuba nti eyo enkola yagenda etuukamu ku mulembe gwa Ssekabaka Dawudi kyokuba yagenda kuyalia ibaya mutuweza kukiwunga akyali muto kati bwe yali omuto nga Kaggwa Apollo Kaggwa w'ekitiibwa nga yamala ebintu ebisinga obungi kakati bano abazzeeko nekibagenda mu nkula nti Kabaka abeera eri mu lubiri Katikkiro n'agenda n'akolera Obuganda naye nga si bwe kyali okuva olubereberye Katikkiro ayambako buyambi nnyinimu kumulamulira ku nsi wabula sebi ye Katikkiro kulamula nsi kulwa nnyinimu kyova olaba Bassekabaka Ssuuna baatabaala Bassemakookiro Bajjunju Bassekabaka bonna baatabaala era tolina bakatikkiro batono nnyo boolaba mu byafaayo naye nga bakabaka byekulanga emirimu gyabwe era awo tulinawo obunafu kubalangira abali engoma ya Buganda era ekyo baakituukiriza bulungi okapicharinga institution z'Emmengo nakyo ne bakituukiriza okugobayo abantu bonna basimpathiza b'Emmengo nakyo ne bakituukiriza ekirala okuggala enzigi zonna ez'obukulembeze nasali kugamba ezaali badde nga nasali bed ez'obukulembeze mu DP eri eyawamu ey'ebyobufuzi political party then
ne Buganda nga institution Buganda abakulembeze twabajjangawo twabajjanga mu Baganda nkirittanyi twabajjanga mu nkoba za mbogo lipya abakulembeze bayi yabajjanga mu UID njagalungu ulire nkoba za mbogo ne masomero bajijja yote kyaliyo era nga babeye kwasiriza nti ate essomero ly'abantu bonna kibayinza lutya okubeerayo Baganda nkoba za mbogo njagala olulaba obukulembeze bw'Abaganda nkoba za mbogo nti bwafiira kuba mpuuga kuba mayiga era bwafiira ddala kuba muka kuba mbidde awo nkoba za mbogo weyasirika era kyekigendererwa kyabwe baggalewo tewali mukulembeze mulala ddamu kuva mabega kuyingira structure za bukulembeze NDP era UID baagiggala era ndowooza obujulizi mu bulaba wonna UID tekyalina bakulembeze beegulumminga ate nga yalina salempedi y'obukulembeze wano mu Uganda nkoba za mbogo Baganda nkeritanyi n'ebibiina byonna ebyavaamu obukulembeze wano mu Uganda byonna baabiggala ekigendererwa ekirala kansoke mbagambe kino nti Kabaka abantu bano yabategeera era n'abamanya wabula omuntu w'okubaka omukono yamubula ndowooza kyokola bakabaka alina sentimenti zaakola naaga mwegendereza abo abeefuula nti bazze okunyweza empagi za Buganda ettaano wabula nga bazze kuzinafuya n'okuzitemawo singa onoonya ku vidiyo eyo abantu n'ogibalaga abantu ne balyoka ne bamanya bulungi ekintu kyetwogerako nti zino zonna empagi ze bajja okuminyawo era epercentage ebitundu nga 80% mayiga n'akabinja ke ebintu badde babituukiriza kati Museveni yabasuubiza oba nabe yabasuubiza okubasasula kuba bamubuuza tugenda tusasula tetutulina musaala n'abateeka ku musaala ogw'enkalakkalira omusajja ono kajabaga ne mpuuga mpuuga ayina ekintu kyayogera mbunze nali muweereza wa Kabaka ndi musajja wa Kabaka era nze nvudde emmengo okwesimba ku bwapalamenti nga nvuga benzi n'omubuuza n'omugamba wasoma busomesa omusomesa mu Uganda asinga okufuna essente nyingi mbudogo tiyawezanga nakakadde igwe benzi wajigula otya ngaate obuganda tibwasasulanga na musaala kakati awo n'otandika okumanya bana basajja sente gye baadde bazijja Museveni oba nabi yabasuubiza ebintu bino wammanga yabagamba nti kugamba yabayisizanga amabaasa n'abawa basali abaana baabwe nabo bennyini okusoma kati nga nkuuga gundi gye yamaze kuusi y'obwaluuya ezo zonna basale ziva mu state house n'abagamba ajja kubafunira abayiiza ebifo by'obufuzi yamujja e Kampala n'amuleeta eno e Masaka gy'atalina yadde muganda we gy'atalina yadde jajjaawe gy'atalina yadde Kayumba nga wa DP ate n'asangayo owa DP longo serving officer kubanga kada kawanga simu kawanga gwe yajja mu kifo ekyo yali alina kadi ya DP ate nga savingidde ebbanga naye mbu bo basuubi.